BBC confirms Samia Suluhu Hassan wins by 98% of vote. Eyasemba yokufuna obululu yali Saddam Hussein. Ate Hosni Mubarak. But that amazing infrastructure, does it talk to the boy? Ayogera na waleta akatambala akusabe. That population is totally disconnected from the grandeur of infrastructure. Mulina infrastructure esinga eyali mu Russia at the collapse of communism. Buli gwalaba mu suuti ng'ali mu kintu kye bayita gavumenti mu Africa. Perception y'abantu ky'omubbi atuuse. Ti bw'oba omala okukwata state n'okwata emundu, you will suppress. Ekyokubiri bw'osangayo abayarayara naddala abayereti osobola okubagula. Teri gavumenti ya wano mu okwetoloola Victoria on a single day nga tayina mundu Great Lakes region esobola kusigala mu buyinza eya wano noba waamu ennaku bbiri nga tebalina kagala nga tojeeyo mamba ku street yo weritasigalako olaba nono era oli agamba eyafiiridde omuwala nobody is touching the guy. How do you kuvunaana newspaper for running a documentary on how you became an opposite? Ba MPs abalwanirira freedom bo bakoze iki mwena we mufuluma ne mutaddayo kyekibaawo akola ki balumbye kampani emu ekola gaasi nzisa kyewuunyiza lwaki abantu babadde basunguwavu ku kampani eyo bayina ensonga zaabwe nti oba olyawo anti bye byenkugambye nti kati byonna ojja kgenda obitegeera mpola mpola. Era osangayo bakandidate nga bagamba abantu ffe twagala nguudo ffe twagala kukola ffe twagala bakozi. They are silent about these big issues. Balowooza nti ebyo bimalira abaki abantu far from the truth. Then so nze mbadde ekiri Tanzania tekiri Tanzania wokka. Now one, it is the question of time. The Tanzania state bwegamba nti you opposition muli mu buyeekera nga bwolaba Kizza Besigye. Because the urban guerrilla chobadde oyita Arc of Fire is the strategic depth. Nto omuntu atandika okukuba Kampala, how are you going to use a jet fighter? Because jet fighter oyina okubeera strategic depth yayo. Netanka, by the way, engeri gyegenda okukasuka bolanga mukulu Museveni as deploying a North Coast bridge yaleta mu North Coast ngola really it was not aimed at Makerere University because it's strategic depth ebe egenda kasuka elite Gasimba kanene bannamawulire Radio Simba otuzotyampa yakoze olwaleero weebale wonna wosinzire otuwuliriza tukwebaza okubeera ng'okola bw'otyo. Peter Kibazo n'embeera mu studio za Radio Simba okwanjulira program Gasimba ganene bannamawulire. John Kakande ensanze yatuuse nga yayambadde jaketi najja nakeera Charles Rw'omushana miskini musaasira kati ono yatambudde atya leero kubanga afubutuka wali basi ya Cranes gye yalemu okulaga. Omanyi Uganda Cranes ba Charles Rw'omushana bagifunamu mu Africa Cup of Nations. Aga nti oteeka otya ettiimu y'abantu mu siraamu ewedde emirimu oteeka otya ettiimu y'abantu gye bayinza ogibbirako obusimu. Nze nno bannange eyo gye mugamba nga w'abantu naye baafunyeemu John oluguudo oluyita ewaabwe balukola bagenda okuva ku roundabout okweyongerayo. They have that silly propaganda. The program to make that road yaliwo yadda ninga tennafuna sente ate still n'oluguudo teluyita ku hoteri ejo yogerako they are not linked but gye luyita bwe luti luli ne luvaako gambe zero terujja kuyitayo kata I challenge her aluyiseeyo omanyi interest ya Rw'omushana mu kuyitayo luba luyise mu lujja ewuwe ampulirizaga ennaku zino bizibu ennaku zino baga nti mwe musayininge era bwe tuyita wali ewakanaabi ayinza obbawulirira mu lujja ewuwe naye olulwo olwaggwa
ate nno ssebo tosayininga busayininzi kuyisaawo naba abakola ekkuba okujja nabateeka mu matiri ewuwo ekyo tokisayininga ekyo document this is a template in a lot of things n'okuteeka tebaagala nakinaki until the project is done n'ekyo osobola okigaana because they pay rent gye batadde ebintu ebyo companies ezo zisasula rent era ampuliriza document bw'ogiraba n'olaba nga kuliko n'okuteeka ebintu ewuwo bagambe eno line musooke muddeyo mugiggyemu ate b'osayininga nabo ba local authority sibalina na control over the contractor and who gave the contract kati bali babeera just magnanimous naga nti katuweeyo ka sente ampuliriza gasimbagane ne bannamawulire cold morning John Kakande Haruna Kalabi ne Charles Romshan era baamala kukkaanya Justice Ogola ebusiya waliwo oluguudo olwo baakola baluyitani musita luyitamu naga nti enguudo zamundi ebiri John Soko buuza abantu ezabeeranga under UNRA nga bakupayinga bwe zijja under road fund kikibundi federal road poteya buuza abantu banange mbalamusiza abatuulize mwenna nembebaza okuba nti mutuwebudde bammwe nammwe abasimba sebo oga nti onsanzeewo naye neero omusona nsanzeewo lwaleero yatera okukerawa enkuba emutataganyiza niyo abantu abakomplaininga ku nkuba b'Afrika otherwise insi endala zonna ekyo kikulu John nkigamba abantu ab'enjawulo juzi nina mu lukiiko mwe nali ŋŋenda nga lutandika very late by me saawa 3 nintuuka kakati omukulu w'omu eyali ajja nga y'omu ku balina okuwa olupapula najja naga nti the traffic jam was terrible era we nali nze nali ssentebe w'olukiiko ne muganda wange ezo excuse tebaziwa mu bantu enkuba ne traffic jam are actually silly excuses you never give them to anyone bw'oba omanyi nti ŋŋenda waakanaabi aneetaaga ssaawa 2 gwe making sure obeerayo oba traffic jam oba si traffic jam era ekyo ewange tekijja era namugamba waakiri wandisse omuntu noga nti natuuse nti maama w'abaana yafiiridde mu nkuba Charles abatuwuliriza abaagalwa katonda wamaanyi katonda wakisa mpuli kibazo ekiri eddafuulu kibi nnyo genocide but you see you people overuse that word eringa eyo Gaza you people overuse that word genocide ebigambo bibiri ebiri abused mu nkozesa y'olulimi kankusomesa lulimi ebigambo bibiri ebiri overused and abused especially by ba editors b'amawulire oli bwagira n'aga nti tragic accident international components za tragedy ziri heavy nnyo okubeera nti buli accident etegeeza tragedy kyali sigenda maaso international criminal court yakola dda ruling ku nsonga eyo ey'eddafuulu ngambo w'eddafuulu Gaza bigatta naye nkweraliikirira manyi singa njogedde ku Gaza oba ogenda kujjako amapeesa so ekiri eddafuulu kibi okusinga nnyo okuttako obwana oba okiyise genocide oba kiyise ekintu kirala bati okutta obwana engeri gye babutta kibi nnyo nekyokubiri abalunda ente ewaffe yatulira omusajja naye bitukojofiire
kati nange ntunuulidde ekibazo nendaba engeri gyayambadde n'ateekako ne mu nvuuli otidde empewo kolyofiire atayisi wanyambadde sokisi simbali sikimanyi omanyi kyategeeza enkuba enanka empewo okukuba bweti kati baleete enkuba baleete eki kana bibuuza abantu njagala kulamusa batuwuliriza nakusookera ddala mukulu kibazo nzikiriza ntusa okusasira kwange eri aba famire ya sheekh waffe Mahamud Muyingo yafudde eggulo kuziikibwa leero ne muganda waffe Nvule kumuyozaayoza ekyo kyatuuseeko naye ndabye mwogera wano ku bantu okutuuka leeti simanyi kiki naye nze goba ewuwo tokyagala naye waliwo omusomesa wange Kodi Kampala yakinsomesa kibazo waliwo oli ogenda okutuula wano onyiga amapeesa ng'ali late why because of traffic jam gwe kanayo naye twasalawo okukola ku yaŋŋamba nti kibazo gwe mmanyi bw'abanga anatuuka late lazima risking nanjira ku bodaboda motoka naje parking waliwo weeri eyo nasanga makubo gonanga bagire nabajambira ku bodaboda natukanga mu time naye mbadde nkubulira naye kange kyemanyi bwe yatuuka mu time how about security kibazo yojikiriza yaki security bakubyeke mu lokani bakubba kwa masimu oba ofunye ekizibu ekyo kirala naye kyeyadaga nti jaamu nkuba naye mbadde nkuga nti omusomesa wange yali aŋŋamba nnyo this is a liberal world freedom musajja amaze okwenaanika ebijaketi biba byambala mu winta nga winta ebakubye naye tuli wano mulimu ne esi naye aba namulaba ku naye mbadde mbuuza kibazo yatuuseeko you can't be in aircon I know yambala jacket ampuliriza Gasimba gadene banda mawulire kibazo manga tugende mu mawulire naye manager gandi omusomesa yanga nti antu bagula ambulera ne bagula jacket ne bagula simanyi gambo tusinga gandi sebe enkuba bwenejja nga ngola ki naye byonna abeera nabyo ate nanga nti enkuba yannemesezza okukola ki okutuuka ate n'atuuka ng'ekedde nga n'ambulera agiina naye mukulu kibazo mangu nnyo amawulire wiiki eno gogadde gatambulira ddala ansookeko wabweru katono nnyo Kameruni wiiki egenza okuggwako nga muzeyibi abamaze naye omulangirira wano ku muliraano wetugenza okuyingirira studio nga batuga nti Tanzania nayo akalulu bamaze okukalanga nga CCM ekyakulembedde n'obululu miliyoni 31 okusobako 3 miliyoni 32 ezakoze eki actually there is going to be an inquiry eri miliyoni ebuliddewa nayo bagikombyeko n'oli talina miliyoni yonna omulala amuvuganya mukulu kibazo Sudan wano nawo nnaku zino nawo ensonga zaayo simanyi lwaki zo teziwulikika nnyo naye nga ekiriyo nakyo si kirungi abajasi ne balumba amalwaliro balwadde ne babakuba Jamaica nayo naye Allah yabageredde omuyaga webanga United Arab Emirates yemu kuba supplying onakubuuza ani supplying UAE na kiki kyayagala Jamaica mnange naye ne Gaza tonzijako epeesa ngenda kayitako mangu katono abayisirayiri bazzeemu era okutugumbula abantu 10 mu lunaku lumu ne babanga bafudde naye nga tukyali ebweru waliwo eggulire erinsanyusiza wiiki ye ya Wole Soyinka abage nti sebo visa yo kati tokyakkirizibwa kudda mu America olina okuddamu okusaba buto awo ate kati nateera joining Trump nze nensaba tuzita kiziri ziri gyeyasaba muwe Nobel laureate
ningisaba ne muganda okujimpa ate nga ndese emirembe ne mujiwo wa Nigeria katajja wano yasanga yagifuna dda naye n'oli yagaye nti kaabulangane ne visa zammwe nammwe abaagala okumpita nammwe mujje mu nsange Nigeria nange sijja kudda naye ate nemulindooza nti akasunguyira kali eno waffe yokka neso yinka omutegeera nti ebimu ebyagambye nti omusajja namga nti alinga Amini nanyiiga nnyo ne bampita kwembase naye naganya okugenda yagambye nti abasajja bamujuuze bamugaa nti visa gireete tugisazeemu tuddemu tujekebejje si tujekebejje tugisazeemu gituleetere obudde naabufuna naye mummwe wano mu audience bwe mubaamu asobola ogintwalira mbaddiza ekintu kyawe mukulu kibazo weekend esaanikiddwa nnyo ensonga lwaki bagaa nti Trump alinga Amin because Amin was very progressive anti naye kiyamugee nti onyiiga ki nga nkugereza ku musajja yali statesman obusungu obutya naye batandise n'omugeraageranya ku mulirwana wano saidi yeeno naye kibazo eyo tatera kugendayo nnyo simanyi lwaki ate oluswayiri alumanyi naye mukulu kibazo nga tukomyewo Uganda mu nsonga ya Nation Media Group wiiki eno tetuyinza kugibuusa maaso ng'evudde kubeera nti bannamawulire baayo bonna bava mu mikutu gyayo egy'enjawulo ku luno babagamba bave mu paalamenti tebaddayo ku ripootingayo ne babajjako empapula ezibakkiriza okuyingirayo era nasanyuka nnyo nga Munnagasimbagana ayimiridde ku Honorable Muwanga n'ayagala ensonga ennyonnyolwe naye ne wiiki weggwereddeko ng'ekituufu tekinnaba kuvaayo lwaki ab'amawulire bano basibiddwa wabbali esebbeeyi mukulu kibazo landslides nazo zazzeemu abantu 9 bateeberezebwa okuba nga bafiiridde mu njege eno Kampala Kyengera Wakiso Eastern eyo tugenza okumalako wiiki sebo ng'aga nti ebibinja by'abasajja bebayise gangsters bagenda balumba ebifo ebyenjawulo ne bakuba abantu nga n'awamu abamu bavuddeko n'okufa babatematema n'okubakuba naye wiiki eno nali mpuliriza Brazil Rio de Janeiro nga wabaddewo okulwanagana okw'amaanyi ddala era okukakana abantu abawera nga 6 nabo ne bafiiramu nga poliisi yaayo erwanagana nekyebayise gangsters nga zirina n'emmundu neŋŋamba ensonga eno ndowooza oba oliawo tetulina kugitwala nga yakusaaga campaigns mukulu kibazo nazo zigenda mu maaso President Museveni wetwogerera ye kati ali mu Teso region naye ng'agenda ategeeza abantu tamanyi lwaki mpulidde mpuliriza n'okusoma enkuŋŋaana ze eziwerako ategeeza nga district bwe baziwa 1.3 billion buli mwaka okukola enguudo naye tamanyi sente ezo ziragawa era bazikozesa ki abasomesa ebintu byonna amalwaliro babbamu eddagala sigala nga teyakomye naawo yadde eri n'atuula n'abuuza ku masomero agali mu district ne bamugamba nti tuyina emiruka 26 tuyina amasomero 49 sijjukira district kije yabaddemu naga nti emiruka giri 26 amasomero tuyina 49 naye eriyo emiruka ndoza gyabadde 7 tegiyina somero lya gavumenti lya primary naye kunkumulanga sekkoke enkubeko enkuba kisoboka kitya kitegeeza nti mwe muyina ekizibu wano ababala n'ayita be yayise n'abakambuwalira naye ng'abisoma mu fayiro wano wabbali kitegeeza nti ripooti yazze nayo ne reaction gy'anaakola yabadde choreographed so mukulu kibazo n'asoma aga secondary n'aga nti naye go nti buli gombolola
erina okubeera ne secondary school ndooza zaabadde gombolola oba mukaaga oba mmeka naga nti wano wotubulamu tie buli gombolola teina secondary school munaye ekyo tukikole munaye kiri bakirationalizing kati yabadde avunula ye yanyumidde nze banaabalala kati yavunulidde president bwe yagambye nti mwina amasomero 49 ku miruka 26 kitegeeza buli muluka already gwandibadde n'essomero okusobola okwongera ono omuvunuzi n'agamba nti president agambye buli mbu amasomero agali mu miruka nga gino emirala tegiyina gaveeyo wacha ati gane mmanyi olulimi talutegeera oli bwe yayogedde yagenza okuwulira ng'amutapuse bubi teyamulinze kumalayo yamugaye wacha naga ngambye segwanga oba enseera mukulu kibazo waliwo operation gye twakola ey'okujja mu ghost pupils the register kati ne tuzuula nga DOs, head teachers, that system including chairman edo C5s nga bateekamu empewo y'abaana bafune sente ziri ez'abaana kakata bana bakola planning okuwa amasomero bagendera nga obiseere bali bagendera ku capitation yeah it's per capita ati nga baga okuwa ekitunda essomero nga bagendera ku population kati nosanga ekitundu kyemutaddemu empewo nyingi nga kiina amasomero mangi tegayina baana ate we muyina abaana naye nga tebatademu mpewo nga literally temuyina amasomero nga bali wansi wa miti and it's a law, it's an old problem simanyi kuba kitebagiresolve naye kati anti rational yabagikyusa rational eri territorial baga nti muluka minimum primary school twaline kakando ono omukulu n'akaayana nnyo n'atusuubiza ne listi tulaga nti ku buli gombolola ataddeko secondary school ku buli muluka ataddeko primary I am a beneficiary of that policy yongerako ku mulembe gwa Mary ekyambadde no I'm a beneficiary of that policy because somewhere nasomera mu secondary school yera biro gituwa somewhere nasomera mu secondary school policy yobote bali bagitandika to roll it out a secondary school per sub county so it's not correct to say no bugangali secondary it's not correct to say in the policy ya each sub county a secondary school ya mukuru Museveni no it is UPC I want to confirming and kibwecho cyari mukuru kibazo NMG bamujeko kadi naye ateka nabireka naawe ndadde nkujjukiza mwene mjiba mugyeko right oku kyogamba nti tulina okusanga nga ku gate we bali eyo gye bajjeko NMG that has been building ebizibu by'NMG ebimu biri tujja kugendayo naye katono nnyo enkola eyo egamba nti bwe muruka primary school nti buli sub county this and that nga tetunuulidde ku bungi bw'abantu abali mu luka ogwo ya bunyazi bo obufiifi bwabwe bwemu abantu batono n'otukanga nemakinde Sabagabo n'osanga kibayita omuluka ngenda abantu mitwalo 5 njagala kutunuulira gombolola y'Emakindye Sabagabo mitwalo 5 as of now nena MPM Kawempe Kawempe wano Kampala kamalu kulaba government secondary school eri luddawa Kawempe Muslim ne Mariam High School Kawempe size za government Jinja Karoli Jinja Karoli ali wa Kiso Jinja Karoli ali wa Kiso ate Jinja Karoli is a secondary school eri ne ali wa Kiso kakati fe Kawempe actually Kawempe is deprived mu government secondary schools baina eyo kati Makindye is the other interesting one baina St Peter's Nsambya
baina bamwitani egaba St Denis wali siaje we yabeeranga ku board baina Kibuli SS Makene Sabaga to na rubugumu umeya y'abantu bano ne agwaga primary secondary ne agwe memorial some old schools men that njimanyi there is no second naka agwe memorial yedi anti mu Makene Sabaga zega abasoma aga nibo primary bala just you know hand kati okulinana Kampala the disenfranchisement is such that bwe bakubalira amasomero ne bakubalira Kawempe Muslim ne bakubalira ne ebigendayo Kawempe Muslim is quote unquote a center of excellence abantu be Kawempe mugombolola ye Kawempe abayina opportunity okutwala omwana e Kawempe Muslim ngabe buganga iwe batwala kushana anil kubanga that's now a national property techali y'abantu be Kawempe natambuzanga bigere from Kahokoto bugangari which is around 35 kilometers kati Mariam High yo baji lobbying the recently era mu mbala yayo it is a day school ya government nenga reality nabo bajimanyi ku Mariam High kisasi nayo bajimanyi nti bananyini yo bajizimbye you have to give it to omulangira Kibuli ne banne bajijja yali yagwa ne bajizimba ne bajikomyawo it is a boarding school it is also an exclusive quote unquote an exclusive girls school eya baina mukoka Polish kakati okugamba omwana we wabalwa omushana wali nti owaye nti nokujimate bajimanyi there you go ne agogo babalira actually they may know area Latif Kisasi college twapakinzaawo naye ndowooza ensonga y'emu mu mawulire era wiiki eno mubaddemu ensonga ya kuga nti bagenda kujjawo system eno ey'okunoonya kati government nga yesalawo cut off points nazo bagambye bagenda kuzikyusa mu police bagireeta points zino bagenda zijjawo kubanga abaana bangi ababa bayise babanga tebasobola kufuna masomero okuba omwana afunye grade 4 naye agendeko ebudo abazikulundiza balese omutawaana obwongo bwabwe tebulungi nabadde ntunula ababo mabadde ntula nenga nti waliwo bano omushana batero tugamba mbu bakola bati mwanywanga amata gaabwe agaliwo amaranga nga mubalundire ndi kanumi bano amoze mugali oyoza mcheba kamera abamugaye nti omwana wo tumuwadde Teso College aloweti ave agende nga bakakande bwe babaleeteranga amabaluwa banga ndigenda ku Jinja College kusanga of course kanabi ekyo nakyo kiri very interesting because abasomera ago batuwanga naye nga tuyise bulungi that is one it was buli wobeera n'ekintu ekitono olina okubeera ne criteria equalifyinga mu bangi abanayingirayo cut off points teziri created oba pre-created nti wano nti Makerere cut off eribeera bweti nedda obeera n'ebifo byo 50 ng'oyina abaasabye 50,000 police gye bagambye eri mu draft gye bagambye bagenda gipresentinga mu cabinet oba oli aweyete webale egamba nti tewakyali ebyo mbunze ntwala buna batunuulira ettundutundu eryayise but you see okuva ku buna Kanabi teriyo ssomero lizuukuka ne ligamba nze nja kutwala bumeka buna banakuyita mu bino bajja kumpita ate kamba volunteering information newe mbanga nze parent omwana wange nga afunye buna sinza kumutwala competing nafunye tenga nti a P7 for argument's sake afunye 2 omutwale mu class eyabafunye obuna kubanga yajja okusembanga and the long term impact
nti ajja kuba demoralized. Actually John nagende wa headmaster omu nje mwogera mukwano gwange head teacher we Namiryango College nga munywanyi wange omu ayina omwana ng'omwana obubonero bali kwe baasalidde ono teyabuwezezza. Omusajja nanyinyonnyola nangamba neddaawo muno omwana abadde mugezi mu kibiina abadde akola bwati tyenyamba ne mugamba onkaluubiridde tye omusajja nja kwogera naye okoze eki onkaluubiridde. Headmaster nenjogera naye nangamba nti ekifo ngenda kikuwa naye njagala kunnyonnyola amazima nti omwana ono si musiru eyafunye buno obubonero naye bw'onoomuteeka mu competition y'abano banne abaafunye obuno obutaano bo tebalina effort mu kusoma bijja naturally ono afuba. You make the distinction. Ono afuba n'afuna obubonero bwe bali tebateeka agenda kuzannya nabo era omwaka we gunaggwera nga bo obwabwe baabufunye nga yadeclininze nemuga omuzadde yankakasizza nanga nti kale sayininga netusayininga omwaka bwe gwaggwako akasimu ne kajja ekanga nti owange nti omuyizi tukoze tutya munakkiriza dde mukonze ntayi mumuleke omuyizi w'omuzadde taddamu. Mukulu kibazo bwe neyedda masita bwe yasaba ekifo mwena muli babofu omusomesa omutendeke atendekebwa even to teach esirolana bw'obeera mu class olina okunoonya mechanism gy'oleeta sirolana n'abeera the same pace. Kanabimaliriza omanyi excellence must be rewarded and distinctly. No, Peter. Mu education ebirasibitegere ne waliwo akatuluma abamu ababeera mu rural areas abazadde b'ekyana mukaaka beekolamu omulimu ne bagamba abaana baffe balina okusoma ne bakola secondary school KBBSS oba KBBSS ekinkozeseza kibibi was a response to Gombe nti abagagga mbadde ngenda kugamba ne beekolamu omulimu ne bateeta bloke ezisooka ne bazimbawo 3 or 4 classrooms ne batandika essomero lyabwe majorly to educate abaana baabwe ab'ekitundu ekyo. Essomero later on olw'obusobozi ne baliwa government. That has been the trend. Government neritwala byeritwala essomero nerikula nerifuuka eddungi nerigalawo geeti ku baana nezizimba ekikomera naye impact ebadde ennungi wamma mu community bwe baava eGombe bazimba Kibibi ne babagoba ne bagenda e Kabulwe. Nina ansa kubanga nali muzadde wa Kibibi batandika saagala kwogera ku bye wange essomero berikula nga bagamba eribadde eryadde and boarding kati boarding ng'eribadde lisasula ng'ebisale birinnya eribadde lisasula emitwalo 5 nga bagamba kamu kitundu. Now omwana abadde owakakande agenda n'asula ewa ssenga wakanaabi n'ava ewa ssenga n'agenda n'asoma olw'ebisale oyo omusazeeko asaka kwogera ku bya Gombe anti mulina okusalawo beginning tomorrow tandikirawo kuba amatafaali ozimbe eddala mulina okusalawo bwe mubanga mwagala essomero lyammwe lijje mu first world mwetaaga resources. First world for who? Mulina okugamba nti ffe ojja kusigala mu third world abaana basasulayo akasente katini nnyo omanyi tubeere mu mbeera kakande yabaddewa ku weekend. You are off balance. Kakande preaching your development model ekola mu bantu olwaleero is development must have people in it. Yes. It is development with people in it
for people si Yes, development Peter, economy yakubye amasomero tochoka Peter twasoma naye ekyo kyabagamba principle stating bulungi development must be centered around people the people must be the center. Now, who are the people? Now we define. Who are the people? What we call the real people. The real people. And the people. The real people. So in summary, ayabasomesa is NRM. Neda. Kakati, Peter, bana batandise communal school eno, they wanted to grow. To grow, but a transformation agenda ku community. Inze, I'm a product of affirmative action. Personally. Naili Gombe Yumeya, ninfuna aggregate 5, nasaba simaka, ba headmaster bange, ne bagikyusa olwa history. I will tell you the truth. Nasaba simaka. Job form. Bwe balabanga nsabe simaka ne bakyusa ne bante ejo sabirako senyume ne bantera lwa history ye waffe yaba Yusuf Kironde Rule n'ebirala ne bante kati uno singa Joseph ne bantekerako ne Joseph omulungi ne bantekerako Gombe. By that time Gombe teyali Gombe. One good headmaster Abasi Mukasaka was aba ayita omubamubuulira tuwanu waliwo omwana yakoze obulungi okitegedde twagala nagamba waawa yafunye obubonero navuga emmotoka y'essaane U022 najjeeka nagamba ono omwana mumumpe kamutwale ekibuli. So is Kaduna B, so is Chikulukunyu, so is Ramadan Gobi n'abalala bonna. Same affirmative action. So had we not taken that step, Kakati mwanga werumira mwere wasanze a school edagara ndufunye genda okole kye bakukolera ekyebugangali gwe kye bakukolera abaana agenda kole kye bamukolera yetika abaana abatwale masomero amalungi NRM mulimo gwaye gwakulita somero ku sub county. Ate you are contradicting yourself. Kubanga era mu area yammwe mwalimu abazadde abali bazimbye amasomero nga Gombe. Naye ne basalawo okutwala mu First World School. Yes. Eri Kampala bakujjeyo. Wandigambye nti naye nze akulakulanye eri. Kakati bwe yavaayo. Okay? Nkakasa n'abaana bati bali abana b'Abaganda bage bonna bali Gombe. Gombe is the First World School. Now, my quarrel, no chibize the internal tubadde nasomera amalagali nyebolo parents bichi. My quarrel with that setup. One, nze sikakasa sleep n'okusoma byawufu. Kituufu. Okay? Era cost ya sleep yesinga okukakata ku masomero ga government gabaire completely boarding school to discriminating abana b'abavu olwa sente is a wrong policy. Every government school were to send. Can you imagine? Can you imagine? Gwepita inachotamani nze nyina abana nga chaka kubogera nga bazadde baabwe ba askari mu masomero ago, but they can't afford. Abana ne bagende walala because gwe tukisobola. Gwe oli ku masomero. It hurts. So this is a very wrong process. Njagala as a school grow. Omushana kyagambye. A good school must be able to take the first people and the second people and the third people. You know this is a different Mwanga. Abantu bwe bakula ideological orientations zaabwe zikyuka. Mwanga gwe natuula naye mu kibiina believed in a meritocracy. Era Mwanga ngakkiriza nti temuriwadinga baana bagezi bwe bumu nga bwe muriwadinze eki. Effort should be rewarded. Effort should be rewarded. Naye Mwanga addayo, Mwanga y'omwaddayo agamba nti democratize
access. Make it mass. Access is democratic. For Kambabulire. you think- Daniel Toroitich For you Arap think to Moi. be admitted in Chibuli is a reward. It's partly. Ought to be- You see, you need to understand the Chokanchireke. But Daniel Toroitich Arap Moi yakola kino wammanga. Bwafuna obuyinza olw'okuba yali musomesa in a girls school. Along the way neefuuka nga boolaba babuddo baani ne lifuuka cream de la cream. Ye n'agamba nti his basic requirement is to provide for every child an education, a good education. N'azimba ebibiina project baali bagiyitaani Kasirivu ajjaje Kasirivu Yunusu jimpeereze I think either Umoja or something like that. Kati nga kyebakola Nyayo schools I think bazimba essomero from zero ne libeerawo ng'ebibiina biri right, the furnishing is right, the books are there for everyone, the books are there, the teachers are there, buli kimu kye weetaaga ne quarter liter milk, the triangle nga nayo era mugafuna okusinziira ku namba y'abaana. Kyatajjawo kyatajjawo Moi is mwe abalina obusobozi okutwala abaana mu the top, what you call your cream de la cream, mugende because musasulira swimming pool, musasulira mmere, musasulira bisulo, mwagala abaana bamwe basulenga abali mu hoteli because abazadde bawano tebali fair abazadde bawano tebali fair. Abazadde bakompitinga baagala kuzimba gate nene nabadde n'abemwiri nga bakompitinga kuzimba gate, bakompitinga kubeera na basi nene. None of those has impact in the classroom. Naye babyagala, it is prestige. The top schools now. Muzimba gate. Oja kusanga nga the first thing you see is a gate. Kati nene. Kakati ebyo omwana asomere Kololo High School, asomere Kololo High School provided omuwadde byonna naye muwe byalina okufuna byonna. Ebyo ebyaokusula mu hoteli muleke, ebyo bakakanda abaagala omwana waabwe asule mu hoteli, charge them for that. Ekizibu kye tulina with the elites bwemufunafuna ku busente nemuyingira in a forest middle class sagadde kukozesa ekigambo ekyo twazijako amapeesa. Nze Bugangali ekizibu kye nali nnyina from a good primary school was okuba n'omusomesa omulungi n'ebitabo ne laboratory good. Kyekyokka zino goyita zekisubi ziriwe gye bakutwala ze byali biina so whatever it is kato oli akukima oli akima muwanga kivumbi eri yali anoonya omusomesa yali anoonya library. In other words ekizibu kye tuyina is tetuyina the software. You don't have good teachers everywhere. What Moi provided. Kati tontwala ya Moi ono mukulu Museveni agamba I'm going to have a secondary school in every sub-county. But takubulidde oba n'abeera n'omusomesa in every sub-county. Ye president alwana abasomesa over salaries. Peter tategedde bulungi. Nze I strongly believe era nkyali kwekyo nti every country must have a Harvard of its own. Must have an Oxford, a Cambridge, a New Delhi University, University of China. MIT. Okay? Eyo. Not based on resources or not based on resources. Not based on resources. Merit. Kakati, the question is, how do I provide omuntu wa bulijjo an opportunity baba ina brain accessing eri gwe ngamba tomugalirawo wano ku entry where I can get a chance okufuna grades ezimumanga so nze sibiri era nze nefuka president ondabira wano eyo university ye Makerere I either build a new one or mu myaka 3 mbamaze okujijjamu mukulu muwanga generation yene ya Museveni bamusomedde yesinze okunona nze nakola HSC after O level nakola HSC up to university I never paid a single coin. All that was government. Nga sente simanyi ziva
lwaki bwe nkuga nti nze nanywanga amata owakana ab'omululu tebannaba kuzya ampuliriza gasimbagane ne bannamawulire ngenda kusaba kameramani omulundi omulala ampeeyo off air crack because sometimes the real program happens off air. Ampuliriza gasimbagane ne bannamawulire wano ku Radio Simba. John Kakande, Haruna Kanabi, Charles Romshana ne Mwanga Kivumbi. John. Yes sir. Samia Suluhu Hassan, Tanzania. Tunulide ebifaananyi ebyenjawulo okuva e Tanzania through the election. Nagoberera wanondoza Kanabi yabadde abibalatiramu the other weekend, I think, ng'ayogera ku Tundu Lissu nti baamutadde n'aga nti musoke mundekeyo. Rumshana naga nti otya ng'olya mmere yaani. When the state says go, you must go. Baja kumulizing a day after the election. You cannot, because there you become a lodger in prison. How? You should even pay the prison's authority. Anakugulira lero jasebo kiri obeera mu transit ate n'olwo olulimi waliwo abanno bamusibira mu bbwa nti gwe tetunakubaako na musango gwe tukulekako katukuteekaawo katukutuuzeeko wano oba omusibe gwe bajja nti bakujja ettololo ne bakuleeta eruzira naye bakutwala ku faamu awo obeera ne bakupaakingako wano era se baba babalamwe baba balabokka nga bakotomaasho welabidde nti mutaba bakkonyi baleeta abantu in thousands and thousands as Rogers. But one other thing about the whole of this election, very interesting. Bwentula mu office mbeera ngezaako okugoberera amawulire kati nagezaako nnyo okunoonya amawulire ge Tanzania. And being our typical brothers in the midst of the fires in Dodoma, Dar es Salaam, ne Mwanza, nga ku TV ze Tanzania zonna zonna eziri ku DSTV bakuba omuziki ogutayogerekeka nga buli gy'otuninga bwoti ofuna muziki. To be able to follow Tanzania, you had to go to a Kenyan TV. Kenya nga ye kuwa minute by minute breakdown of what is happening. Of course, Al Jazeera, typical Al Jazeera. One day was his aunt, why you not Uganda's TV? Did I even bother? Typical Al Jazeera. Al Jazeera, nga yo, covering Tanzania from Oman, our reporter in Oman. Then number, wait a minute. Dar es Salaam, and you're reporting from Oman. Nga at war information are breaking at Kati of course aba Tanzania ne baga nti bine bifananyi. You know there is the truth check. Baga nti yakozesa ebifananyi ebitali byaffe. Al Jazeera ne baddamu quickly ne bagamba these were demo pictures. Si teeka nti byabadde byawa byewamwe, but of course yabadde ne bifananyi era ng'ebiqualifying ng'egamba social media pictures. Ne wano mu region Kenya ye yabadde covering Tanzania, and for me that was a message. Nga bwogenda e Rwanda uravuze ekinyarwanda nga bali ku nsonga za agriculture, za nsujju, za bugaali buno wawo obugaali buno obwavuga. Rwanda, do they even know that Mulirwana next door kyakuta omuliro? Uganda, we were buried in our elections, amawulire ku parliament, education, new policy coming, bank, elections being quiet. Is this fear generated? Is it that Kenya has been liberated from that fear? Or is it like the Tanzanians have been saying, Kenya is exporting revolution of violence? Mukuru kibazo njagala kubeera bumpimpi. Kenya ebadde n'ebizibu byayo. Oba oliawo naye omukulu Kenya yagadde agamba nti mbadde mulowooza nti kiri wange mulabe namwe kamukirabeko, kubanga nabo baakuba bulati abakulu ababiri oba mu East Africa nga
Kenya ekutte omuliro naye nsuubira nti ensonga esinga obukulu ennyo ffenna abali mu nsi zino tulina okukitegeera nti tulina ensi twewaanawaana nnyo wano ndaba ne mu campaign omusajja alese security omusajja alese stability omusajja alese kino omusajja alese kino omusajja alese kino bagamba ki ziti efasad omanyi ennyanja eyinza okuteeka naye mu dakika 5 netabanguka tuli mu ensi eziri very fragile walingawo organizations ezagredinganga nti eno ensi eri fragile yes democratizing naye eri fragile it can easily fall back si nsi zokka kebera I think it's US State Department bainago ne mu Uganda namwe bajja kukubuulira district ezine ebizibu eziri fragile nti kati tuli Tanzania sijja kubeera mu abo abakuba jjejerebu kubanga manyi nti oba oli awo nawana kiyinza okuggwawo kiri Sudan Sudan for a long time yali stable okuya n'olutalo mu south ne mu Darfur tebannalumaliriza naye nga olaba nti erina farm control naye kati eri mu disarray fe abaaliwo mu biseera bya byalimaana nga tuli bakulu nga tuwandika mawulire nzijukira bannamawulire bagendanga nnyo babatwalanga e Rwanda simanyi oba munkuuka n'abeyo nayagendako e Rwanda okulaba a stable developing country nga bakutegeeza abasajja bazimbye enguudo abyalimaana azimbye enguudo kuliko amataala then all that was true but the boiling Rwanda was under the skin. Yes, Rwanda negenda descending into chaos okakana abantu nda miliyoni emu efudde Kenya vakuno kati biriwo badde bataba genozi bebogerako okulona nga kubudde buli okwa Kibaki 2007 Raila up to now ba refugee abamu baganira wano okudda e Kenya naye nga abantu bangi beewuunya ekitta abantu ekyaliyo nga tingana over the kind of violence question iti kiki ekiriwo kyekanze obufuzi bwaffe bwetulina bulina bingi ebibulamu first of stability tetunagitwalanga a measure of democracy onfuna kubanga eraga nti twali stable no we are democratic they are different. They are totally different. Tanzania ngojeko kati kuno kino ekibaddewo kakati emabega eri myaka mingi egisenga Nyerere yavudde mu bufuzi I think it must have been either Mukapa or Mwinyi waliwo system yali egenda okuluzinga okulonda e Zanzibar nge Zanzibar eriyo ekibiina kyabwe ekyali kigeninze support and popularity government ya Tanzania ya deploying tanks Yes, on the streets ne bakuba abantu ne batta abantu bonga bayalimbika mu kintu nti tetuyinza kukkiriza kibiina ekyo okutwala buyinza kubanga baagala kwekutwako ku Tanzania they were agenda yabwe secessionary. yes agenda yabwe yakwekutwako tetuyinza kukkiriza any break up of the country naye nga bakikozesa maanyi si persuasion si dialogue lwaki bali bandyagadde okwekutwako anyway onfuna kakati kiri zeno ku mainland kubanga kati abazanzibar bagamba nti bakirabako naffe kati kizeeno omukyala azze mu bufuzi bannaffe bano bamatembere bagamba nti kati baba omukyala bwafuga. An African woman is no different from an African man as far as power is concerned. An African woman, an African man, they are
exactly the same nga ngamba abantu abagagga abanyaga ettaka whether is a Muganda or Munankole, they are the same but as ruthless. Tebaliko tribe tebana tribe tanachi tebana religion leka kwebuzabuza nti omuntu omu mindset ye lichi kakacho no mukyala simanyi oba ye oba system yawe nsonyiwa nti mbadde yogera nti ruthless what nentandika okulaninga wano mu gavumenti yaffe nga ndaba ministry ezikulirwa abakyala are they different? ne parliamenti Why? Why got one is jogenda ndabayo kakati omukyalo ono oba ye oba system jasanzeewo whichever akoze ebintu byolabanga biri out of tebina common sense. America batavuga common sense policy nizo tezizakinga ne common sense nibo wanga onokabba wano wade bakabba wane wafwa ya in and ya out nayenga baleka wakaji kyagulanyika kyabade kalamoje eyo wa nayogera nafumula bigambo nanja kuwa free education bamulinze mukona okay abanaga nemusajja yavuganya yavuganya okay so naku zino balina kebaga nti it's unusually quiet kalungi nnyo kakaki omukyalo ono byakoze ensubira nti byatadde abantu on the edge and the explosion was bound to happen naye ate ebuzibu byensi zaffe zonna zirina ebizibu byebimu. Unemployment is so high, corruption is so high, social services are not there. Abantu bechaye, they have nothing to lose except Karl Marx, you have nothing to lose, you the workers, you know. Nti time yetuka baga nti tulina okwewanako si blaming abakoze riots, mbulaminga abali mu charge of the country nti they are mismanaging the situation. Ate you know, John, you're being very generous. They are causing the you know okuwuliriza John ekisooka ne state nayo aganti ba mismanaging. I mean no chukiraba nti obulu bade spark always nayenga siye ebizibu awe build up weri ekikulu nti at the time of elections tempers ziba even higher nomukolo na kimanyi wano, you know John, kubanga naye ogera musiko ya mama yagamba nti akabunda kalulu Joe nabadde ntudde nabadde ne Joseph Ochieno muna Congress n'abantu ababaddewo abalala kati ng'oli agezaako okutunnyonnyola Tanzania nga yeebuuza how did it go this low. Scholar musomesa mu University ya Tanzania mungaga nti gwe wasembayo okujjedda bw'ojja olwaleero balina okukola ki okuwa omuntu akulagirira w'oyita nti oluguudo lwaleka olwaleeni ebbiri kati ziri mukaaga ebizimbe kati yagenza okunnyonnyola nga nnyonnyola glorious infrastructure. Yeah. I want to give it to them. When nasembyeyo okubeera edda I think maybe 2 years ago, it was amazing infrastructure. But that amazing infrastructure, does it talk to the boy that is selling octopus on the street? Does it talk to that boy atambuza coconut ku street ayogera nawe aleta akatambala akusabe? That population is totally disconnected from the grandeur of infrastructure jetubadde basitunza. Oye nayogera ku ekyo yebuuze nti mulina infrastructure esinga eyali mu Russia at the collapse of communism. Mulina enguudo ezisinga ez'Abarussia zaaliyo
zaaliyo naye lwaki tezagiranga mu propaganda wa magazine oli no they also were there and they're still there naye nga to go back what he said naye nga life y'abantu eri etya yes you can have the infrastructure even abantu bagamba Gaddafi bakolera abalibya Simba mayumba yes naye nga where is people in this where is the people in this gasimbagana ne bannamawulire muwanga Peter benagenda owali yajerega b'omusa Washington Joyita College y'abajaasi they took us through ne mo serious note umushana ndaje n'ensi buyomara gwasanga jerega tabamanyi kitegezo okuveera wenshama n'amanya agandeta soka we yagale konti atisi bakujerega wano ne batajerega atisi bakugerako and because I'm occupying your space naye okuveera wenshama kutuka wano is a PhD quickly but we saw through challenges is going to affecting Africa for the next 20 to 30 years. Yasoka natugamba the biggest challenge is not going to be men with weapons. Bano bakwata mono si bagenda kuba ekizibu ky'abantu ba Africa ku myaka 2-3 agaddako bino wamanga they may be true or false gamba ekisookera ddala how will they deal with the population badge population eno gye tuzadde abazungu ne bagi-immunizinga neetafa ogenda kugikolera ki kubanga the biggest challenge was nti mu Africa we were seeing internal migration. Forget about abagenda ebweru abantu abava ne mu byalo erwachama people migrating okuva mu byalo bajja mu katawuni. So Africa is on the move. Internally there was a movement of people and most of them young people. How governments will deal with that population eja kudetermining stability ya Africa. Yeah. It's a population that consumes but does not produce. The way you deal with the bottom line, the common denominator is how do you deal with that population? Now, most senior kokure, the next number issue in Africa, yali, how do you deal with climate change? Because climate change is threatening existence. Senge nkuba tetonya mu Uganda, government yaffe tena capacity erisa abantu. So, depending ate ku nature, temu irrigate nze, temu kozechi. So, unayatenga mukute bibira, mubitema, mubimalawo, mu-threatening chida chonka. Ono byaita chida chonka. Oyo chida chonka buli lwali anakutane yebaka. Nensiri nebezimuluma may not come on the street. Okay? Ekyokusatu yali how do you deal with corruption? Because ngato dilinze na corruption, government efficiency, ne perception y'abantu ti government yabwe eri fair ekyuka. Ekyokusatu, ekyokuna incidental is what is in Tanzania, Kenya and Uganda. Democratic how do you deal with the democratic deficit? Nti abantu sobolo kakande fena tuyina amaka. Nze nasomera Kibuli. Nga tata wange betutuke wa mutajazi. Yetika ekese yeddebe. Nga mulimu ebinyeebwa. Yali ya bati. N'amalebete wagasanga. N'okwata n'ensawo ne tutambula. Naye nga abatuyitako awo wa mutajazi. Ewa mutajazi awo nga waliwo abatuyitako mu Mercedes Benz. Tata we yetise nga nze ntambula. Naye nali mu mativu nga mundomo mulimu emberenge mulimu n'omuzigo guno omukube apeta netugenda. So kati mbali dagalo juxtaposing oyo omulenzi oyo gwe tata gwe yetikiddeko n'omulenzi wa leero asanga omukadde nga asindika eggaali ku kasozi
n'omuyambako kugisindika n'ogivuga N'ogenda nayo. n'otuuka n'ogimutwalira eka n'oweyongerayo eka nga alina okutambuza ebigere because you are now dealing with a serious shrewd but fraudulent youth. kakati Nide. naye examples gyembadde njagala tibe twatukangaawo nga waliwo jaamu y'olugiseregende lw'emmotoka nze nali contented nti taata wange byatadde mu keesi byayina. So the question era benatukanga mu kibiina nasomanga sina bwe ndi mumativu kubanga taina ke yaleseyo. So the question is not poverty. True. The question is not poverty. Nti abantu bavu nga mbeere waka n'ogenda kakande n'ogula kilo z'ennyama 3 ku Christmas n'ogamba abaana zino zendese neibanga ya sente. Abaana batwajaga nti dadi tyatuwadde Christmas. Abazadde mulimu groups biri. There is the command economy. Enekola enguudo ennungi. Taata go enyama go zitematema. Naye bw'osooka n'olyako kiro eyiyo. Kakati ono Kibumba agamba let's democratize. Mwena mutuule mukole buffet. Abetekola. Spirit ya lusani. Spirit wawo y'omwana. Kakati Olusani abalwataakirira mu bbanga. Kati osobola kujjako ennyama eza taata bakuli namba n'ogimuteerako. That's the command economy. Yes. Kati government za Africa zina challenge emu. Esooka is perception. Omuntu wa bulijjo amanyi government n'abagikolamu babbi. And indeed they are. Okay. Buli lwobagamba ndakube nalye China. Mu dduuka nga ngula eki ekintu ne bambuuza by the way what do you do? Ne bambuuza you work for government. Kati akaza kaliwo ne kayogera mu Luchina balina bwega kusimu bakuleetera ne kogera mu Luchina. Kati oli nandeetera omukazi kyekayogera gamba thief. How accurate. Wagamba olwaliwo mubiraga ati you thief. Toli mubi. Now the buli gwalaba mu suuti ng'ali mu kintu kye bayita gavumenti mu Africa. Perception y'abantu atuuse nti omubbi akoze eki akyuse. Kati how do Africans deal with the population erowooza nti lwomushana buli lwavayo n'emmotoka ya gavumenti oyo mubbi. Kati eyo nebeera number 1. olaba ne bobeerawo opposition ne bagamba nti oli mu parliament naawe era mmwe bamu olina okwennyonnyolako nnyo obakakase nti simwe be baki simwe be bamu. Kati gavumenti za Africa zonna eziriwo olwaleero zifeesinga challenge of trust. Zirowooza ebintu bibiri where they are getting it wrong. Where Magufuli have always said Rwanda, Tanzania, they are not an epitome of a democracy. Tezitanga test. One of those doesn't even pretend. Tezitanga test ya benchmark for minimum what? Occupation. Unuchogede imposition. Grupo ya veri mu Chama cha Mapinduzi ne Rwanda ne ye imposingawo yekyusa bagadi. The change is within CCM. There is no change. Olwaleero Kenya, for all its deficit, is Kano. Tefugwangako muntu atali wa Kano. Era deep state musajja Raila atuse kufa. Nga ne babuwangula deep state musoti changing. Yali atuwambye mu kinaana mu ebiri. Kyokudola batekwavuwa. Yagenda naye musajja nagala kale kankijjemu nange mbeere nammwe nsobole okufuga kyagaana. Uganda wano. Tell me. But of course amongst them mubana abalema Kenya amunyenyamu. Amunyenyamu naye nayo kati ogamba nga Tanzania bwabadde bagamba nti the most peaceful people aboogera obulungi the most humble obasanga Tanzania. Kakati abasinga bonna bano balowooza nti one the calm before the storm. And this is where they have a falsehood. One, ti bw'oba omala okukwata state n'okwata emundu
eza government you will suppress people. Ekyokubiri bw'osangayo abayarayara naddala abayereti osobola okubagula batemereko from universities badependinga ku biconsultancy. Waliwo omusajja waffe omu yali awandiika bulungi nnyo bamutwala ekimaaka eyo kati yasibira mu electoral commission tasobola kuwandikira wadde page nagi sigamba profesa yomukono bana bamwetikema kakati mbadde gamba omu nti the elite it is how they take you kati gwe Peter bakiyita grocery kati gwe Peter nawe oli wali ku UMI with that comfort osobola byogera kwano mu theory gamba ngo manyi tugende tuzoganize ebyaddala kugamba ebyo byambo ekyo sibirimu sigamba gwe example sigamba gwe ngambo no Mwanga actually ekyoyogerako ne yesterday nadde ntudde ku kyemisana and I was fortunate nga bentudde mu nze kapere nga bano ba PhD baskola baki nembagamba we have traded monetized the university chochoita university buli awali commentary on the public issue and leadership. What we did is we substituted it with project and consultancy. Buli wola ba professor buli wola baffe ba akadeya abakola around the professor. Museveni says those that sweep near the professors. Fenna ogoba chimu ka project. Now the biggest client of consultancy and project is state. Yes. And you must fata nyayo. Ate you say the against it even gets worse. Tochafuna bayivu bawa candidate opinion. Never. I agree. Chovra kati the agenda is by bloggers on TikTok. Okay? And the space vacuum. So the leadership goes to Makolo Kavuma. Yes. Yes. So you have Makolo Kavuma, you have Mutiaba Izaka, Ani Chibibi, Ismail Wege Chibibi, Segirinya. They will lead because you have abdicated the space and you've left a vacuum. And because Katibo stated was to when you compromise, the another concentration of elite normally who understands a country or Gisangamo military. Now, Africa has military. The intelligentsia of the military. Now you tell a difference. Bebera ya Egypt ye bemisolo, ye tasasula, ye zimba bichi, ye takola bichi. Okay. Era government na dale yawanegezeseza ko buli jeno omugezi eba etakufula PS ekufula minister okulirayo ka body okulirayo ka neke all of them that allow me use this example jengendo kozesa. Unfortunately I think mu studio muno twinzo kubanga babiri fetu jimanyi Mwanga nange one of the generals here, young man that I respected so much. His brain is up there without a doubt. Atuka afuna opportunity mu office ngamutunulira ono hard metal, what you call hard metal. Mugezi ali hardened ali byonna and as an officer yafuna ati accident si oyo gwenjogerako kati bwamala okutuuka mu office hardened top officer bagenda okudda ebbali ensonga za muwogo ne zimufuula mmero akayi naye nange omanyi nze gwolaba wano nti siinayo yadde akamotoka aka mu linnya lyange. Not that I don't have a car to use, not that I don't have a house to sleep in. Nomanyi nti siinayo kyapa ku linnya lyange Petero Kibazo. Omanyi nti kati naye nagenda okulako nze wait a minute, I actually thought this was a sissy of some form. Nga wapi kakati nga naye mu vein muli mu blood nga wange platelets zifaanagana and creamed off while the population remains uneducated, unemployed, hungry kati nokozesa military hungry and angry nokozesa military okujjoba suppressing no kati ekyokubiri mistake yono jayogeddeko ne balowooza
nti abantu jabba substitutinga n'oluguudo olulungi ne nayikondo ne secondary school ennungi era gavumenti zafrika olaba enzimbi amasomero olaba enzimbi enguudo olaba enzimbi meanwhile you are using the elite to suppress ewamubutu bayongerako n'ekirala nobawa n'omuziki era nawano teri kivulu kyebatakiriza naye ku balaale bagiteekeyongerako amalula bayongerako amalula kakati teri gavumenti ya wano okwetolola Victoria on a single day nga tayina Great Lakes region esobola kusigala mu buyinza. Not a single one. Eya one noba waamu ennaku bbiri nga tebalina kagala tojeeyo mamba ku street yo weritasigalako. This I can assure you. So the question is on omukulembeze akyaliwo for the good will of the people oba is an imposter. Kati most of the malire wasamia Eusapa oba ize webyo byonna sina kyenvuunula era ngenda kuba ne disclaimer oba Eusapa. So there is no way, let me tell you, long time ago, if it was for people's sovereignty, okay, they would have retired Museveni long time ago. His son will not be a general. Bakodomi, they will not be the ones doing whatever they do. Sale will not be there. But all that group, yonanga boja chovaka kati buli afuna wakafunye. The impunity is so much. Tineba cronies bana bali wansi wano. Bafuna yonga ka parliament na ye agande nze temumvuga nyanzi. Era nja kozesa kudumira polisi oyo mumukwate. Kati nze kwoli leffe abakwata ku kirenge kyono asemberedde power naffe abakutte ku kirenge tubeera b'amaanyi olaba nono era oli agamba eyafiiridde omuwala nobody is touching the guy babuuza kandi abo be bakutte ku kirenge kya power abawalawala ababadde mu eriya naye oli yenyini kabwejungira nanyini maka nanyini nsabo tolyamukwatako kati it's so hurting. But Mwanga twaspendize week eno in parliament trying to explain to a leadership how do you kuvunana newspaper for running a documentary on how you became an opposite. I think the role of politics is that you should explain yourself. Vayo Ogambe, give your version. Have they refused to give you a platform? Nobaga wanutemuda in a public office. Sibalaba one. Mbakansholinze. And it passes like that. So Zinozona government is Africa, literally. For me, actually, it's not the decision that is the problem. It is those that attempt to rationalize it. Sebo. I don't know. Can I some information? Why was speaker? Nyamba munami. Ba MPs abalwanirira freedom bo bakoze iki? Mwena we mufuluma ne mutaddayo kyekibaawo akola ki? If you are really very passionate about freedom, John, your information why was speaker is yaina omukoro no mumyuka we naba no mukoro. Unfortunately, go mumyuka we story ne running na kifananyi. Oyo speaker na salawo abamawire bonna bali in parliament abagobe. It took a lot of explaining. Ogamati twaina mutawana kubanga sebe bateka ebifaananyi nesitole bo baweerezaayo masikini ono masikini kibazo bamusitikka ne bagamba vaawo ku TV tetukulabako for nothing yalina olwenshama bali wana mu studio ng'ogyeko olwenshama bamujja walwe bamukikira yali tava kusamwasamwa ku rediyo naye ku mikutu gya nankane ng'agenda kusamwasamwa n'eri waggulu baswi okukakananga namujja mu kava ebituka ku lw'omushana
bino okunyonyolwa nankana kanabi ajja okunyimirira kukusitekana seerabiranga tewavako NBS The bottom line is Peter, abantu bonna balinda bulinzi nga bufulayo walaba ecupa ya soda oginyenya bwoti n'ogirekawo. So buli lwonyenya bwoti abafirika ate okunyenya okwo kubawo during opportunity election bagenda ku boiling point. Era kati ekiriwo, how do you manage processes zino? Era osanga eba candidate nga bagamba abantu ffe twagala nguudo, ffe twagala kukola, ffe twagala bakozi. They are silent about these big issues. Balowooza nti ebyo bimalira abaki abantu, far from the truth. Then so nze mbadde ekiri Tanzania, tekiri Tanzania wokka. Now one, it is the question of time. It is the question of time. Unless African government shake up, the people are agitating for change. Tebagenda kubaleka. Ndabe ku mawulire, I don't know. They've killed 700? Yes. 700. Yes. Abantu 700 baba se ono kyagedde nti bitukakuba nakima oba mukazi, because oli madamu afuga Tanzania is just a flag. Ekyo nakyo njagala ki oli madamu afuga Tanzania akikirira kakundi kano ye flaga waako kada kakundi kagamuga nti tunule nera gyakola ki so ekiri Tanzania kigenda kugwira ku buli mukulembeze. Kyova the biggest budgets mu African government teziri geared at uplifting the people, ziri ku security against who? The people. Against the people. Ampuliriza Gasimbagane ne bannamawulire Kanabi Yunus Kasirivu oba Edward Kasirivu akugaye nti ziri gali amasomero ga Moi bali bagayita Harambe schools naye muwanga abadde ayogera nga nzijukira wano abasajja abannyonnyola security eriyo omusajja bamuyita David Kilchulen oba erinnya lye ndyogera butuufu ayina a series of ebitabo. Yali musajja mu Australia bw'ava Australia n'agenda asettlinga mu America nga munnamagye n'afuuka omu ku ba top advisors of the military in America. Akunnyonnyola okuviira ddala mu Afghanistan okutuuka eri nga bacreatinga the Mujahidi okutuuka wano latest. Naye his biggest problem with what is happening to us, I think ekitabo ekyo yasoko chimpandoza yali owekitiibwa Daudi Mpanga oba yakinjazika oba yakirecommendinga bakiyita Out of the Mountains, The Age of the Urban Gorilla. Kanabimanyi wakifuna bwagira n'awandiika ebirala ebiddirira eyo mu series Out of the Mountains, The Age of the Urban Gorilla, The Blood Year. Byonna binnyonnyola ekintu kimu. The state in the character of the state easuminga erese mamba erese wawene mundu recoiler eyo LMG ina akasefulia twagitanga akasefulia uno wanera gwe badde tunulira nagireeta abasajja ne bambala amasasi ku kifuba General Papa machine gun. Then there is a light LMG machine gun. Kati byonna bwe bamala okubyambala nalabanga eri bagiyitanga uzgan n'ogitunulira bwoti noga nti eyo mpitirivu obwana obujja kagenda okumuyimirira wano mu kiwato bwe kati ng'ayina okunoonya bwe yeekuba ekigere wansi. It's the image that David Kilchulen creates nti kanaakaana gwe bakuwa LMG nga arc of fire okuva wooli eri mita 3 atakuli mita 3 away from where you are. Ekigamba arc of fire wakijja atakuli mita 3 from where you are toyina kyogenda mukola because ogenda mukuba otya niwe olabika bulungi otiisatiisa miskini bw'omugyako kagala eno tagenda nakusamba mugere gukunoge nga kati ye David Kilchulen agamba nti The Age of the Urban Gorilla is the most
dangerous. Abantu bwe bagamba nti tebagenda genda mu bibira kati ewa bano babitema ebutambala tebagenda kwekweka mu bibira tebagenda kugenda wakoni tebagenda kwetiba nsaalu bagenda kujja nga bwe wabalabye Tanzania ogenda kubasanga nga bwe twali e Moscow. That image in Moscow of Boris Yeltsin ngabba revolution y'abanne bamuyitani ono bw'osoma Alexei Navalny gwe bapoisoninga Alexei Navalny agamba nabo baali naive okukkiriza Boris Yeltsin okubawamba in that moment. Boris Yeltsin bw'omulaba ayimiridde ku tanka abalenzi bwe baziyimirirako batuuka ng'abamagye bano be twabadde tulaba beekapise bafaanana abantu bano ebibaluma bifaanagana n'abamagye abo batutunuulira n'obugaalubindi n'amataayi nga you are the enemy. Weerumira bwereere kabaka waabyo buno mubuuzi ani popular resistance abafumbi b'emmere bakola mulimu ki kuye bano boolaba batwala emmere nti obadde oyogera ku Abani Golira otunuulidde oli omulenzi yekka naye muwanga alina abawala abafumbi b'emmere abamukolera ne bagaa nti feneri mugundi gyoyoloza muzise tanka ennene ezo ezifuuwa tiya gaasi ffe tubagabira emmere twayingiddeyo wa temuli kintu gasimbagana ne bannamawulire radio Simba John Kakande Haruna Kanabi Charles Romshana ne Muwanga Kivumbi. Haruna ndaba okutettama omanyi Haruna aina that either resigned, satisfied or cynical rest. Haruna yatawakkala omusajja wamuwirako bayitanga Osama bin Laden. He was a lucky person. John oyo yankyuse ekifo ku nnyonyi omulundi gwe nasooka okutuula mu business class nagenda ku George Washington University mu bookshop nengula ekitabo nga bakiyita the Osama bin Laden I know kati olw'ebbeeyi okusala enviiri neki ekirevu nali sikisaze for maybe 2 weeks kati bwe ngula ekitabo kyange the Osama bin Laden I know nentuula mu nnyonyi ng'ekirivu kikuze oli muddugavu nentuula n'omukyalo omuzungu nga munene bw'ati n'atandika okubeera uncomfortable bw'alaba omusajja asoma ekitabo guddugavu guyina omulevu she complained to the abennyonyi n'acomplaining kati abasajja ne bajja simanyi yali abyogera nga mbiwulira kati buli bwe bajjanga ne bantunuulira ne baddayo ne bajja ne bantunuulira okutuusa lwe bajja ne bansaba mu kasirise kubanga omukyala yalina famire nga ye tebayinza mujjawo mwongerayo ne bansaba mu kasirise tubadde tukusaba ove wano tukutwale eri otuule wali ne banyinyonnyola comfort neki bagenda okumala okubinyinyonnyola nga nze natuuse dda ku mulyango oguddako ogugenda mu business class nga omusajja buyinza n'okwekyusiza lwakuba wayini bamumpa nga simunywa naye nga kubanga osoma bin Laden naye era bw'osoma kiri ekitabo ekyogera kuzimba mujahidin Kanabi nze sijja kubanga aba parliament abagana abantu okuwa ebirowoozo byabwe muli baddembe okulowooza kyemwaga naye mukulu omusajja agambye watawakkala lwaki biba mirundi ebiri lwaki wadde obuuza abannakenya babadde bafaayo nnyo naye weebuuze simanyi oba Sudan nayo bagifaako nnyo ne Congo naye lwaki bafaayo ku Tanzania katale kanene nnyo gye bali era interest zaabwe nene nnyo mu Tanzania kubanga batundayo ebintu bingi ate era ne bizinesi gye ziri nnyingi baraninga amawoteeri nga mwe muli ne Uhuru
Kenyatta ayina mugundi. So Tanzania bwebanga eyaka kitegeeza nti bayina kinene kye bakola ki kye bafiirwa ate era bazimbye partnership ne bannagundi abo abatanzania abayize ssente muwanga babadde ayogerako ne bana abakaddemu abasuubuzi amanyi nti oyingira otya osobola okubeera kuba Tanzania sinsi ntono nene nnyo abantu bukadde 68 ate nene ate n'ekirala abantu batandise okukyuka kibazo badoganda wadde Tanzania myaka 2 egiyise actually ndoza gigenda mu 3 kati oli mukadde true oli mukadde naye gwe owekumi waliyo dda naawe oli wala nnyo John nze between emyaka 2 egi n'ekitundu egiwedde nali e Tanzania ndooza omwaka omulala oba 2 before but there was a whole change bw'otuuka Kilimanjaro ku airport Kilimanjaro si Dar es Salaam otuuka Kilimanjaro ng'omusajja ku boodi ye aflaginga international airports locally mukaaga za flaginga ku street nokamba wait a minute bano twaddanga eno ne tubajerega in fact Uganda bangi bayina perception ku Tanzania nawe toyogera tuliki oyogera ku local flight e Dar es Salaam ziberanga wene waffe yinza ogenda gegenda Arua yagenze ku macha ate neddamu enkeera ndowooza nekomawo naye alaga nti flight z'emwanza ziringa 5-6 wane waffe oyina n'otuuka ne bagamba nti bwe mutawera bwe bati tewaliiwo kagenda mukulu kibazo nze nabaddeko Tanzania ate nekinyamba nesikoma mu bibuga ne mu byalo nenkola ki nentuukayo Romshana wandika notes omanyi Romshana ayagala nnyo okumanya obiiruulagawa anti ndi wa mawulire naye ekiri e Tanzania kirina ebintu bibiri kisinziira engeri gy'ogenzemu kirina ebintu bibiri abasinga tukyalowooza Tanzania ya Nyerere n'abo ababadde baddirirako era ndowooza kyekimu n'ekibiina kyabwe ekya CCM bwe buzibu bwe kiina nti transition eya eganye balowooza nti okyasobola okukola ki okukuumira abantu mu nkola ki naye ate generation gy'oli nayo yeeno kaakati eyina amasimu egula data esoma abantu basomye zebo mu PhDs kati Uganda tokyavuganya Tanzania ne universities ziwera abantu batambula so kati oyina Tanzania and the economy is much bigger eri exposed ekyo kimu naye ate n'obuzibu obwokubiri nti oyina wakati awo Tanzania yava ku Nyerere eyabuuzanga nti naye kakandi obadde ofuna emitwalo 3 ejaketi y'emitwalo 5 wagigula otya aha kati ozze ku Tanzania erimu abantu abafaanananga wane waffe nti yingira mu gavumenti enkyobeere ng'ate gwo donatinga nti osobola okugenda ku ssomero lya gavumenti nga DC waayo tasobola kuwaayo ssente naye nga ggwe omubaka wa parliament mu kitundu oyina ssente nnyingi nnyo zisinga n'ezaki n'eza gavumenti nti tokoma ku ekyo buli project gavumenti gyereeta ojja kwesanga nga ggwe oli ni position okubeera ng'osobola okusupplyinga ebintu ebyo ate tokoma ku kusupplyinga wabula osobola n'okuinfluencinga g'obadde oyogera ku consultancy wano nina video ze nalabye ze wabadde osaasaanya nga nze nabaweereza zinabawadde bw'ogamba okusaasaanya oyo propaganda kale dissemination katukize mu luzungu ze nabawadde sharing ng'asaasaanya ffenna tufune naye bwalabye mwabaddemu nga bagamba nti balumbye kampani emu
ekola gaasi nzisa kyewuunyiza lwaki abantu babadde basunguwavu ku kampani eyo balina ensonga zaabwe nti oba oliawo anti bye byenkugambye nti kati byonna ojja kgenda obitegeera mpola mpola era lwaki abatanzania abo abalala ekyo kye balabye ekirala olina generation y'abatanzania nga bwenkugambye abagetinze exposed naye ate emiryango ogiggalawo bangi bweboerayo bakuga nti katuleke tetujja kwonoona ggwanga lyaffe ye message gye babadde bawa anti maama ajja emyaka emirala 4 oba 5 agende naye wansi nga babadde nga abali mu pressure kuuka tikati yabwatuse beppubu ekibuuzo kiri nti gwe wano oli wala nnyo n'ensonga ezo suppression eri e Tanzania etuuka okuba nti n'opposition tojja kuba eze buildinga abantu batunuulidde kino ekyolwaleero emabega eri era twali e Tanzania eyo nenfuna omukisa ogumeetinga minister wa information by then nga tuli ku ddembe ly'amawulire nga banamawulire abaali bakavalinga ekibiina kya Chadema nga bafuuse target ate eno nga bo tebabakuba masasi babakuba buno butiya gas canisters oba n'ebyo ebibundu bya nankani nga balina engeri gye bakikuba wansi ne kibuuka bwe kikukwatako nga gwe kabuti abalala ne babula naye minisita yatugaa nti ebyo tebyogerwako wano yali mukyala era kakanda abadde ayogera wano nti dikiteeta omukyala n'omusajja bonna bakola ki bafaanagana era sebo twafulumanga tukumba ne tukola ki ne tugenda era ziseewuunya nga Agatha ne bano bannakenya babakoze eki ne wabaawo omukwano gwange bamuyita Eric Kabendera munnamawulire e Tanzania ng'awandiika ku ngeri ekisooka engeri gye baali banyigirizaamu abantu ba CCM munda mu nnyini nti agezaako okuleetayo omutwe ng'olinga arizoninga ennyo nga naawe balina engeri gye bakunyiga n'agattako ne banaaba ebweru bamugaa nti abaforena be bakukozesa era ssebo yawandiika n'ekitabo kiramba ng'alaga bye yayitamu si kuba nti yayina emmundu naye olw'okwogera Tanzania eyo gy'olaba wabaddewo bannaddiini abamu balokole era ekkanisa emu eri ku kkubo eriva e Dar es Salaam ogende Bagamoyo nga bw'olaba wano baba Pastor Serwadde abaani ng'ayimuka ate tetujja kubikkiriza bino mu Luswayiri yasigalawo n'ekkanisa baali bagizimba ne bagamba naye ejja kumenyebwawo ku mulembe gwa Hajati kakati ateekwa kuba ebyo byonna abantu bazze babikola ki babitunuulira ne bakwata Tindi Lusu mujjukire nti Magufuli yali amubya amasasi ameka 19 kati ate ne bano ne bamuddamu bwakomawo ne bagaa nti reconciliation ekoze eki eze baradicals munda ne bagaa nti ekisoboka yamaliriza aliwa mu kkomera nga bamuvunaana treason naye nga tuzzeeyo muwanga nnyonnyodde bulungi mukulu kibazo kyekyo kyennyini ne waleetawo obubiina bino obulala era bubaddeyo nga buwuubawuuba bubendera bwabwo mpola mpola alinga the next line naye nabeera disqualified technically bonna nga bagenda babajjamu bye twalabako ne wano bye tutandise n'okulaba nti kati bitandikidde mu zi constituency osobola okgenda n'ogamba oli nti oyo temumunominatinga so mukulu kibazo ekibuuzo kiri kimu tuva tutya wano we tuli kubanga bw'otunuulira East Africa yonna tulabika tuli mu gundi y'emu eyo tufaanana naye ekizibu ki kye bagaanye okwadressinga equity ekizibu ekyo bwe tunaaba tetukitunuulidde ne transition eno ne tutagikkiriza ng'olowooza nti ojja kuggalawo enzigi zonna nga gwe olondamu ani ayingira
mubadde mwogera wano ku masomero nti gaagala nnyo geeti ezitunula obulungi naye nga geeti ezo ezitunula kakande gyali ku obulungi boodi azimba geeti tayagala kuzimba classroom ewaffe bweyogerere twali twezimba naye neetera okuggwa naye nga tuli passionate muli bazibu nnyo kati geeti eyongerako ki mu bitabo kakati ekizibu ekyo brand ekizibu ekyo betunaba nga tetukinaba kukinogera ddagala kibazo ne bwe wanaaba waka wuwo mutabani wo n'akomawo awaka nga tokkiriza debate ebeerewo awaka engeri gye munama either iwere abandon you muzeeyi muleke n'ebintu bye oba bajjayinza okwegatta ne maama ne wabaawo ku gwe wennyini otuuka okudduka awaka abaana bansobedde buli kyenjogera tiwakyali awuliriza What do they bring on the table? Baleka engaging mu debate. ampuliriza gasimbagane ne bannamawulire ngenda wa Romshana naye nga ngende wa Romshana eriyo omukwano gwange atuwuliriza naye agambye nti ekizibu kye kyayina nti Oluganda abakalubake but he's been following the show for 7 years now. Naye abadde agamba nti ngambe Romshana asome ekitabo bakiyita The Dragons and Snakes kya author y'omu oli gwe mbadde njogerako ekya David Kilchulen akugamba nti Romshana, this book analyzes how states have adopted tactics from guerrilla groups and how technology impacts non-state actors. Every time I look at Romshana, every time I look at Romshana, I'm thinking, has he read the book? Is he part of the non-state actors that are within the realm of technology? But for all the guys in the studio, this book is available online. You can read it and it's worthy a read. Naye ekirala kye recommendingidde Romshana bakiyita The Ledger, Accounting for Failure in Afghanistan. Bajita The Ledger, Accounting for Failure. The Dragons and the Snakes, kyekiri ekyasoose ekya David Kilchulen. Charles Romshana liye yaŋŋambye ekiro, tombuuza wajje nabadde ku ssaawa nga 8 ekiro, aŋŋambye nti ngenda kukeera kubawuliriza. Ranka ye ya Kanolo. Kano. Kano mu magye aŋŋambye ngenda kukeera kubawuliriza, njagala kuwuliriza conspiracy ya Romshana ku Tanzania. Konze conspiracy oba ti mwabalala ne bwe mutoogera, njagala kuwuliriza conspiracy ya Romshana. bandikireda kikameka 3 eriyo omulala ye yanvumye buvumi agandi gwe obeera otuvuma buvumi zonna zizze bandikireda esatu kika 3 kakati ekisooka transition okuva mu an occupation force bwetandika tuco-opt because occupation force yaba Kagame ne Rwigema egenda ne Bizimungu, you remember Bizimungu ono chairman wa byaliani bamusiba Kanyaryengwe yali first chair person of RPF na buliromu. Then Bizimungu, I think Mkuru Kagame gwasiba yali president we. So you see how occupation eri ngabo ya dealing nabo byakozesa kujua legitimacy. Kakati wano nam pardoninga. Yes. So the vice president asa president then akatate wano webera ne Mkulu Museveni ye chairman wa NRC, speaker nga Alhaji Kigongo deputy. Alhaji Kigongo kyafunye mukutamuvuganyako. So kati now you have a new Alhaji Ajja, a new Bizimungu ye Anita Amonga. So Ruhakana Rugunda
Ruhakana Rugunda yesimba n'ekitaliiko bw'ojjukira. Ruhakana Rugunda ye yasobola okujja unopposed. Yes. Jim Mwezi yakkiriza yasiima ne yesimba nange. Kyali kisoboka n'okutanzikiriza okwesimbawo. Kayino Tafiire yesimbawo ne Chapa Karahanga. Yamukkiriza. The amanyamushega, so olaba that crop eyava mu nsiko ng'ekkiriza ebaba naye bakkiriza. So Bakikwete bawangula not 99. So the new generation yaba nita among ono mukyalo ono Suhuru. It's a little bit more deadly to know studying that trend. Botan kokuleta. It's not a breed actually. It's some high. BBC confirms Samia Suluhu Hassan wins by 98% of vote. There will be an inquiry. As hundreds feared dead in unrest. Yasemba yokufuna obululu yali Saddam Hussein. Ate Hosni Mubarak. But now let's look at just before the revolution. Hosni Mubarak had won. Katunulie Tanzania ni neighbors. Ne Charles Nzikiriza Alan Tucker. Lera afaananye Romshana. And Ugandans should read less. Think more. Alan Tucker, that is unusual. You. Atenga yomuko bensoma. Mu bizibu by'okugwa kwa Congo, omukono gwa Tanzania mweguli sinsi Nyerere. Omulaba nga ayina Che Guevara, yazimba Kabila senior, if you remember, ya leta Wamba Dia Wamba, Professor Wamba Dia Wamba namwa Mukulu Museveni, eri speech je Wamba ya Mukulu Museveni ya Harare. Nyerere yali behind ogamba kakande je yakuwa abantu bayinza okulowooza nti nze nsaasaanya olugambo. Teekako ne kino nti muganda wa Mama Mbabazi gwe yatwala n'atuuza mu ntebe ng'olukuŋŋaana terunnatandika. Ani Wamba Dia Wamba oyo Kayindo Tafiire yamuweeka ku mugongo nga badduka. So idea eyokurekrutinga a Tutsi army for Congo yarumba Kongo Tutsi army speech kakande je yampa sinze najenonyeza munonye kwaki yajimpa olaba Nyerere omukono gwo mweguli and indeed ebya Uganda obumanyi kakati Hemeti ono wa atugunya abantu mu Darfur yabadde mu Uganda. Yes, yabadde mu Uganda n'agenda ne Kenya. Wamulabye ko Dar es Salaam. Now, then let's go to Emirambo. Ate eddagalo yali ludda. Wakadde njagala musamala. Anti I'm talking about eddagalo. Wafese tebamulonze kubanga yabo mutabaganya. Please, okudanta akadde katono kale me give the headlines. Abagala okuba investigating, I will investigate. Kati Emirambo tugira bange yingira mu Lake Victoria. But River Akagera yona etambulira Tanzania. Ne Habyarimana bagenda okumutemula yali ava Arusha. So question eri nti mbwate meeting jalimu summit, it was unusually prolonged please akade tuina katono kati mu conspiracy of silence kuchita abantu Emirambo gifitara mu Lake Victoria. What was the role of Tanzania? Then noja olaba M23 the first M23 nga bagenda okuzimba the coalition of the willing, because you remember that coalition of the willing and the infrastructure summit nga Uganda yegase ne Burundi ne Kenya ne Rwanda. They were isolating Tanzania on the question of M23 nga most especially baga tugenda ku developing Mombasa as against Dar es Salaam port. Mwe tugira ne standard gauge blah blah, if you follow that. But no ala Tanzania neremerako ne ba manoveringa ne funa UN resolution ne kuba M23
backed by Uganda and Rwanda. Even the M23 too, the secretary war, abalemeso okukwata Sake, abamobilizing Sadaka, balemeso okukwata Sake as we speak right now. You see Tanzania. In the destruction of the hegemony ya Captain Buyoya, what's the Kenya? Who? The former president, Oh, Joseph Kabila. at Katali Kenya, as we speak Kenya, right, as we speak yes. right now. We can't if era mwamusalira omusango nga tagenda Tanzania. So olaba abalemeseza advance ya M23 too is still Tanzania. Then nolaba the echire Mozambique. There is an insurgency in Mozambique ate waliyo nebizibu after elections. But Tanzania more or less close. See a intervention force mu Mozambique kulemesa abayekerawo. It is interestingly it's Rwanda ate tali musadaka. Now so wakadde kulaba wewe unya wajagenda nange ninja wajagenda conclusion ye chicho yagale. What do you want? esigala dakika 3 So there will always be time. So echiremesa the captain or Major Buyoya hegemony nechireta the new leadership eri mu Burundi was the foreign policy of Nyerere. And so kakati therefore the Tanzania state bwegamba nti you opposition muli mu buyekera nga bwolaba Kiza Besigye we are putting you in prison. Kiki kyetunuulira weekiri oba tekiriiwo kati nekituleta ku isi gyobadde oyogerako ku yo urban guerrilla, because the urban guerrilla kyobadde oyita arc of fire is the strategic depth. Strategic depth nti omuntu atandika okukuba Kampala, how are you going to use a jet fighter? You get because jet fighter oyina okukolera strategic depth yayo netanka. By the way engeri gyegenda okukasuka bolanga mukulu Museveni as deploying a North Coast bwiji yaleta mu North Coast ngola really it was not aimed at Makerere University because it's strategic depth ebe egenda kasuka elite bobo genda kuma fair we namulanga ateka hota ogenda kuma fair hotel so kati the urban guerrilla baina modern baina weapons zaabwe yatianameni yabakasota busoso. So Tanzania zino ziba za kusota bwagenda ne kakande nagandi batutwale kutianameni kati bobo tunulira by the way you need to see Tanzania and Iran na ino dynamic eriawo kwamba tibya Iran nawo bibera wawo kumpi ne Tanzania ne bagira ngeri gyo babigira kati bobo Jazz katono nnyo. You know, one of those cynical moments that people miss, but wabadde ku group nga ntunuulira comments za Haruna Kanabi. Along the way Kanabi was not angry totally with Hajat. You may have missed it. And naye bano nti balabika baagala kulwanyisa the Arab influence eyingira wano. I don't know whether John you noted. Kati ono bwayogera Tanzania, Iran, waliwo wali Oman, Aljazeera jasinzira. Kati manyi Zanzibar where Suluhu Hajat comes from. predominantly atemula Sudan engulu gwe bagamba ntamutemana United Arab Emirates atenga nawe naye yingiddewo basaba nsaba yemu ekitabo kyekimu ekya Haruna Kanabi. But you see a foreign hand in the destruction of Sudan. Is Tanzania seeing a foreign hand? Cut question now therefore in its domestic policy. Yo yafuka the police state. And police state esinga ne Rwanda. Yo yalowooza I think nti nga bwe tukole ekisenge against an enemy atunulira okutumalawo because the threat is real. Oba eriyo nti egikoze nga erumba wabweru oba eriyo nga bagirumba. Atunulira in suppressing political dissent. Kakati it is
yes, it is kigiremerede kitandise okugiremerera no because it's either they will contain it oba kigenda kugiremerera. Question nawe eri nti bwe kinagiremerera fe ba neighbor tujja kubawo tutya. In other words, Dagalo waba yajja wano Hemeti najje Kenya ani kubombi Dagalo Hemeti and they are the same. Dagalo of the official army. Oriri is Burhan. Burhan. Aina nickname Dagalo kakati bwalemererwa naye nga yakyala Kenya yakyala Uganda olowooza Khartoum egenda kukola ki? You get? So are you seeing state season nga ziri quiet because zimanye kyezikoze Tanzania nga zimanye agenda kuziddiza omuliro bwewona? Ampuliriza Gasimbagane ne bannamawulire eriyo omulala kapiteeni yabagambye temusoma. Kapiteeni yaŋŋambye nti ojja kutuula eyo bakugambe nti taata wange yali minisita wa ti nemwe temusoma.